Mama mzee walikuwa kali mama na yeye wali. Ezalo. Kale nyabo. Tuli mama. Gamba tuli. Banange neyanziza nnyo. Neyanziza byemukola bannange. Banange n'ennyumba yaseetukale. Ennyumba yino simanyi ya kwegamba. Ennyumba egenda naye munange sirina busobozi. Kati oba wandiyingidde Wano ndaba ndabayo. kakati ne tukomererawo omutuuka. Kati enkuba bw'etonnya. Enkuba bw'etonnya era tubeeramu. Muli bameka mu ndaba emifaliso mingi musulamu bameka. Ndiwana ne muwala wange ono ne bazzukulu bange babiri. Naye ng'ese tukegenda ggwa. Enjo egenda yeegenda naye munange obusobozi si buyina. Oh dear Lord. This house, and when the rainy season, this house could fall any minute. Kati olaba luli enkuba bwe yatonnya nga bagenda kulayiza pulezidenti. Ku wiiki gye balayiza ku pulezidenti bamulayiza ku lwakusatu. Ku lwokubiri amazzi gajjula muno. Oh dear Lord. N'enseera n'enkola gwa kusina. Ennyumba yonna neewanduka bweti era nawali kyekyagiviiramu wali. Kaakati ku lwokutaano era wiiki eyo kino ekisenge kwekugwa. Naye nga sayidi eri ey'ekisenge kiri yo ennyumba egenda Ejirabire ebweru, ojirabire ebweru, which is tilting to one side. Kati byebyo byenda. Ate ennyumba ogipangisa bupangisa oba? Nnyumba yange ya taata wange ne maama wange. Mumazeewo bbanga ki wano? Tumazeewo bbanga ddene kubanga nze nazaalibwa 5 Wazaalibwa wano? Nazaalibwa wano. Kati taata wange najja afa mu 79. Kati maama wange yafa mu 2006. Kati mulina ebipapula ebyogera ku ttaka lino nti bwe yagadde okuzzaawo ennyumba okkirizibwa. Kakati ettaka nannyini ttaka yali ayagala kutunda ettaka lino. Era wali yatundawo nawe wali we wati. Naye wano ewaffe tetwategeregana ate ekyomukisa omubi n'afa. Kakati tetumanyi oba oli eyagula wali yagenda obbagula oba yajja tugula oba tetumanyi kati. Era kyetuliko. Kati n'ennyumba ogibeeramu n'abaana abato? Nina bazzukulu bange babeeramu. So munju mulimu abantu bali babiri. Tubeeramu bana muno. Tubeeramu n'oyo omuwala ne bazzukulu bange. Haji yaddawa. Ani? Haji. Katende? Abeera ali Kazweyo. Yapangisa. Nakulekawo wano eka. Ate kati munange. Tanti yafuna amaka ge alina mukyala we. Okay. Webale tukkiriza kuyingira mu nnyumba. Kale nange neyanziza nnyo. Nera nebaziza nnyo kyemukoze. Tubadde tuze kuleeta ne ate laba bye tusanze. Naye obiro oli afuna kyoze eri olubuto at least. Afadhali tujja tufuna kye tuze eri olubuto. Kati nga bwe tulabe n'embeera bwe neyanziza naye obulamu bwendiko obwebwe mulabye. Nsaba obuyambi. Nsaba abantu bakuyambe. Nsaba obuyambi. Nsaba abantu bakuyambe. Kale. Oli nti nze bwe nnyingidde nkiwulira mbadde manyi waliwo n'ekyoto. Olinga alyamwe guno omukka. Ati olaba ekireeta ekyo engeri ennyumba gye yakka kuba eno ennyumba yali mpanvu nnyo. Kati ennyumba eyo engeri gye yakka kusaawa zino bwe ziti ebbugumu liba lingi. Naye n'omukka sigiri eno omufumbiranga wabwe empozi nga wali enku. Kati wano bwese tumanyi ng'ekitundu ky'amazzi. Amazzi wano we gajja. Kati enkuba buli lwetonya amazzi gayingira. Gayingira era nkola gwa kusena mazzi. Era ekyo kisenge kyonna kyagwalwa kuba nti mazzi. Naye engeri gye sirina busobozi sirina wendaga. Kati ndi awo bwenti. Kati tulinayo bantu bo balala gy'osobola okuddukira kuba wano tulaba nti wa bulabe. Abantu sibalina. Tulinayo ba family.
balala bali kumpi na kibuga zibalinawo ogambye gwe ajja atyani Amina Abdalla asangibwawo wano bwayise kale tulina Hajati Amina Abdalla tuli mu bwayise eno zone bagiyita batya Nabukalu zone so olunaku olwaleero Lilian Mbabazi ne Caritas nga bakiikiridde Bishop Arnold Mwonge bazze okulaba nga bamudduukirira bamuwe ku byokulya naye ate tutuuse ku ground ekika ky'ennyumba nga bwefaanana iraga nti plan yali y'amaanyi nnyo mu biseera by'edda mu myaka gya 5 eyo naye bwe twogerera olwaleero ekifaananyi kirala nnyo buli enkuba weetonya ennyumba ekka wansi buli omusana we gwaka ebbugumu ne liba lingi we twogerera emitwe gyaffe gikoona ku mabaati almost so yembeera eri wano neyanziza muwanzi tujira kuteeka mu lubuto olampola tugenda kuteeka mu ssaala neyanziza nnyo neyanzeege kubanga kyemukoze kyamaanyi kale maama kama tukumire masi temuzijjaako era tetuzijjaako bannange mukama abakulembere mu kitundu kyaffe kino